Tante. Alright, kali. Kwaniliza kwa mulungi agenda damaso no banga otraba wana ku mukutu gwa feel. Kwa success the farm coach YouTube channel atera ne wali kwa WhatsApp group ku success media farm na kulwali mukana wange njagala kutu arako ne nyimira yango na ku Ronald Donji kwa ndoko wa nkatunchini na inga after long na kwanga batwa ku munyinyo na bechi no banga tikinga press. Njagade nkulage wana na kulwali muganda wange cho bade otamanyi. Una kulwali road kuna kwati wa update zafe. Zinsigo ya green paper sofa wakaleta ko esige no ya California Streamia ningekoli wabanafe ya home harvest atera tulese nesigo ya California Wanda oba sweet paper ingekoli waba Silver Seeds ES Seed East African Seeds so nesige eno ya tugendo kusoko kubanga tuiwa mo green paper nenga nesige nda tugenda kwa tuje tabulungi nyo nesigo nga ya Super Bell Revolution tugenda kwa tuje tabulungi nyo kubanga tuwa kati ule msizo nyo tugenda kubanga tuandika mgana ange tulimuka green paper tujia kwa tukutuwa laganya mpula mpula ulai green paper wafi nga wana performing amnego mlimwa paper chinjaga dokubanga mkulago na kulwali rubanji made mukaba moyi wa bidza green paper nizikano kubanga zimira chinjaga de mbenga mkulago na kulwali chechino nti bed paper green paper rather jukiranti aina elongo seed domasi nti nsigo ya yeno green paper ebera ekaluba nyuka kati mganda wangu utabreaking the seed domasi eyo isera binji chokola abalimi abasinga mukaba ne mugamba nti green paper wa mweta mera ensigo ya linfu nenge kitufu ekibeere ekyo ekisigo tebanga konfu naye jasi olina kumanya kriteria na bikibi olina kubanga oyitamu okusobola okubanga omeza ensigo eno ya green paper ensigo eno nga bwoyinza ogiraba ensigo eno ebeera ngomu nnyo kati kikwetagisa okubanga muganda nga osooka n'ogisookinga bulungi nnyo okulaba nga obreakinga seed domas eyo ensigo eno esooka okubanga egera ali ku plate n'esooka okubanga emera bulungi kakati ffe atactic baka kodi ketugenda okubanga tuyitamu tusoose bulungi nnyo okubanga tusooka okufumba wano amazzi gaffe mupako bulungi nnyo then ekiddako tusooka ne tuwoza bulungi nnyo amazzi gaffe gano nga bw'oyinza okubanga ogalaba ne tufuna amazzi ag'ekisususu nga tegookya nnyo olutamu ensigo eno ya green paper then oluvannyuma lwa byonna ne tugikamulamu bulungi nnyo ensigo yaffe then tuoka tugitwala bulungi nnyo ku bedi ne tubanga tugiwa bulungi nnyo ku bedi so muganda wange tugenda kuba tugiyitamu egyo emitendera gyonna gyonna mpola mpola nga bw'ojja okubanga ogiraba amazzi gano osooka n'ogawoza bulungi nnyo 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 n'osobola okulaba nga gawola boiling point ng'ekendera oba ng'ekkakkanako ko wansi ogakwatamu n'olaba nga gafuuse ga kisuususu yes nga naawe osobola ogakwatamu nga togatya then awo kyokola onyikamu bulungi nnyo ensigo ya green paper then nomala n'oginyulamu bulungi nnyo oluvannyuma lwa byonna n'olyoka ogitwala n'ogiyiwa ku nnimiro yo so kati nga bw'olaba nkikoze awo kyekyo muganda wange so ekyo kasa kimala okuggwa nyirulamu bulungi nnyo ensigo yo then olyoka ogitwale osobola osooka n'ojyanikako ko kasana katinitini nesobola okubanga eddamu okubanga egatuluka bulungi nyo nga teri mazigonga agiza kubanga onooba ogiyiwa ejja kubanga ogiyiwa yekwatakwata then gitwale bulungi nnyo ku nasale bedio osobole okubanga ogiyiwa bulungi nnyo then ogifukirye bulungi nnyo amazzi jjukira nti kulimpepo nokumeza agala amazzi mangi onogifukirira ku makya kawungeezi kumacha tundu na kaongeze kumacha tundu na kaongeze mindi sato sato lunaku olubanywa linaku nga 5 ku mukaga ejja kulaba nga ensigo yo ejja kubeja minute nze bulungi nnyo so kale kati wetumala okunyumirwa ensigo yaffe muganda wange bwe tuti then ekiddako ensigo eno ebeera wano mukagoye kyokola ng'ojja onyulamu bulungi nyaga amazzi nga n'ogiteeka bulungi nnyo mukapeemu yabadde then ng'olyoka otwala bulungi nnyo
Nsiga yeno soso kano ujani kamu koka sana mpanyo dachika anga hili peno loko jiteka blonji nyo ku seed bed noso ulo kubanga ujuka kubunji nyo chisubi mwisa wakadagala kaloke chukulaba nge nsiga nto jata ataganzi waka uka kona deno vanyo lalavyo nana kaliko kubanga utifikia kama zimbabwe muna kumusambu bedio nijakube medida blonji nyo singo vango juwate blonji nyo amazi nga atela nimbela yogute nitaka ujitabe nijifavarinze Bolonji nyo mganda wange. So, bye bye for now. Success your farm coach. I'm signing out.